Alright, mwenda abatuwe kumi yako, wano kono imi diazi Uganda, manya mteso kola Derek, wano okupatu sako, ni manyi Uganda umukule mbeze wencha, programu ino nungi nyo, yedi mwena mwena, abanda vya wafuzi mwena, abagalo kwe simba mwaka, bonda bonda ke mwaka, kubanga kati saa ya kakati, tuwete kekira karuka bili, adili mukada. Manilizako, atona kuno balero, andine muganda wange Nkonge, Charles, Nkonge Desigua. Charles, okubanti no tukutusako, mwena kuno olalero. Nenga baga mechigalo chino wabili wabisatu mina, mwenyeno msa jamita, sana mwuru kwata mwonge, asandi wawe mkono, wachami lawe katosi kuchu. Awo, utuka wali kusteji yente njelu, mwenye niko kuna bazola kuskwini. Msa jono, mwenye njinyo kwa yaze kulima. Iya gambye, yaze kutasaba na Uganda. Bizi unyamilu minga mnana. Chisoka, oina visa na ulichimu, nila agano kende wili. Mkisajia agana, okula bizi nisizi kwa kuki. Ibi hawa longo yu nami kuleko. Kati mtu mwe yudala. Chari sitola mante mtu ya agamu mwe yudala kwa mwana Uganda. Aje, mbuse kwa salongo. Kula msiza nyo salongo. Luku wata. Ya gamba tugendeyo. Tugendeyo. Ya gamba tugendeyo na hawe. Kwanga kuna mimi ya Uganda na tulaba. Yeye tulaba na mimi na kwenye. Tugende ya tuwe mkisa tugende kwe. Tika tukula chungu. Kwa hivyo kumari ya nwone. Kwanga tuino kulichusa. Tuino kuruwana na mkisa jo kulichusa. Mbria. Na jo ajitubu. Mungu se kusara. Saro mbu tukula msiza nyo kwa online media zi Uganda. Ya. Mwebalo kutulaba, mwebalo kuhiliza naba ntuo kutulaba. Naba nabu naba tulaba, tuwela wanunga tu menya menye nsonga. Yeah. Nga tu wabantu information ya tufu jeweta kukulaba. Hei, bagendo kusala okufuru mekwanga, nga vaina cheba manyi. Oba bagendo kusala okusigala, atenga banyo ede, ilanga vaina cheba manyi. Okay. Bwati wabade mugada wange Charles Nkonge, Nkonge Desigua, abade aludde okumpuliza nenga munenga obimanyi, alinze okuba netukola programu nti leero tugenda kubeera bale tugenda kukola show okuba nti netusomesa bannayuganda naye munange waliwo ebibeera ebikwata ebiraze nebeera nga bituganya mu kuba nti netulabagana. Naye olunaku olwaleero bintu bingi nnyo w'obulidde ebintu bingi nnyo saga zibaddewo. Chibala maya gara chibina che. Chibina che afiwa kongo. Echikacha gara chibina. Echikacha gara chibina. Omukumi waka waka ya tuse. Yali akulira abakuma kabaka. Bene ya tuse. Omami ya wita sendija. Sancho mkwa mwonde. Ezo kutani na Bungereza. Yes sir. Ne Dubai. Na ya mwonde mwonde. Mwonde ya gamba. Nti temu mkanga kana na lagina mungereza. Senga mungado utasala wali genda mkendi. Senga mungado utasala na hilo. Kakati. Gendeli. Kakati. Tutandikila. Soko tutandikila. Nsoka zango. Ndi muna Uganda. Mbulia. Tuliva na Uganda. Gotosa kunga ambati tugende yunga ambati desa agara kugenda. Tuhu. Una tugeze katika mkwechi okula vila mkwechi. Nti nukera kumachino nga tugende Masaka. Oso ulo kunga na jemba desi na chilo uozo kugenda. Ha? Chiba chizibu. Chiba chizibu. Ujukira wanwebaga na kawako kugende kugende. Bamu gana nga ya gara kugenda yu wa yata ya gara kugenda yu. Yere ya gara kugenda yu. Hakati ya wotubo tutani kila. Nti anita amonge. Alimukwe kaza. Netu sobe tutunulile bichi ibi amutekiseza kwa mpumbezo. Awunjala tupoze ndi. Elano mugaso kwazo mpulichi. Ziyamba wana Uganda kubate ziyamba. Mpulida. Kakati abazungu bano. Bagezi. Batia. Haina uba bi. Babi batia. Gwenjaka lombulile ku sanctions zizo na watu wabateke kwa sanctions. Bako watemizi mbebi yawe. Bako watensi mbe nkabwe ziri mbanka. Bali bakuteko sente ne bazidisa government yomu Afrika we yomu Asia. Zitu zibadiza. Sikira baba. Atema marukuli inda. Noweza. Omu didi. Nibali yoka wakuata. Na hechi tufichiri nji. Wali wofoguli yake mkwanga. Echi soka. Anita Munge yali mwafe mwafe disi.
nga treasurer mpate yanga FDC mu parliament yakamala ebisanja bimeka oyinza olowooza aluddemu nedda taluddemu nnyo ekisanja ekyasookayo yali independent kubanga yali mu FDC naye teyafuna mukisa kuwangulirako ku tiketi ya FDC era yawangula akalulu ku independent 2017 nayingira parliament okwata tiketi ye NRM asoose muno 2021 okwata tiketi ye NRM okwata tiketi ye NRM kubanga bwe yawangula nayingira parliament ku independent FDC wansi w'okulembeza wa Jane Mugisha Muntu ne bamulonda okubanga ye deputy wakachiko ka deputy chairperson wakachiko ka kosase mbulira tulifena tulifena bwamara na ingi na mu politics wa Uganda mulimu kye tuyita brokering kye kitejo bali omu bana abasubula abantu ababajja mu opposition nga batwala ewa Museveni tulifena mbulira kati saa eno omuntu ali mu kukola omulimu ogwo bamuyita ono owesoroti mukula Michael Mukula. Yes. Brilliant. Yasubula. Michael Mukula wa Pierre Oyu. Pierre Oyu tebili yo na yakoma. Yakoma. Abo bama lokufuna ekifo kya mwe kya CDF ne bakoma abo. Kakati Mukula. Asubula. Business ye bantu. Subula bantu. Abantu banabyabufuzi. Kakati anito omulimu gwe yakukolanga naye nga asinzira mu kubanga akolagana mu FDC n'amala n'afuka independent era omulimu ogwo ng'akola naye ye yasuubulanga ba FDC tulifena naye ye nga tavaayo open rate ono nga bw'olaba mukula bw'ekubya ebifaananyi n'akolaki buli omu n'amulaba kati yasuubudde omuntu ono mukugenda brokering naye ye banabi abufuzi bano baba wa sente nsala nayo mpaki erola banyunga banabi abufuzi bana abakwata tiketi basala sema fetu afu na chizi afu na ngechizi mungu mtu mazo muteka teka nomination ya ncha nachizi muna ajijako ne ebulichi muna ajijako na haba gama nipa plaza angezibu zebazi mbi mbili haba kwa mbimu wako mkula anita bimu kakati Anita bwafa na ingire ni ale ngakozo munya fuka na afuka wa manyi nyo ngabe mu p ababrokalize burungi nyo Museveni omulimu nala banasima yatuke sana afuka wa manyi mwenye ale mwatenga siwa eni ale onfuna yali ku independent ngabo yesigami ku FDC nenga afuse wa manyi nyo mwenye ale omulimu ogwo kubanga bwebakugula miliyoni 10 nenga ganinoze nyinako 40% buloka wali ekibu babuloka bevuzi byebwe bakola bakuguza miliyoni 2 anze nyinako 5 oba nyinako 10 nina kuwa na example ndala basobola okugula mina byavuzi najja na nengu gama nti bagenda kuwa miliyoni 5 eringa nsabe ya 2 kitegedde zaba zange kade kutane kubake bbiri nawe bamusigaza sata kakati bwafuka w'amaanyi mweni aremu ajja afuka deputy speaker mu biseera byakadaga yavuganya yaya mukaseera kuulanya mukaseera kuulanya ya kwanga mukaseera kakadaga olanya yaliwo nga deputy kituufu bwavuganya obululu bwe yafuna bwasinga n'obwa sipiika bwe yafuna bwasinga obulanya bwyafuna yali yafuuka deputy speaker kubanga oli sipiika olanye yavuganya ne maama kadaga madamu kadaga anitamongo obululu bwe yafuna bwasinga obwa olanya bwe yafuna kitegeeza ki yagata opposition n'agata neni yale nabira nga buli wamu buli nupu FDC NRM DP UPC bonna akalubaka ilani anita bongi
Chikulaga level gye yali atuseeko. Osaanye okuteerabira nti mu kuvuganya kuwa MP era kubuulira sitoori abantu gye batamanyi. Eriwa. Mu kuvuganya kuwa MP mu Bukedia ng'ali ku tiketi ye NRM yayita wano opposi. Bukedia? Naye yajja atya okubaani opposi. Bonna abaali bamuvuganya baafuna cold feet ne abalala badduka mu kalulu olw'okunyigirizibwa. Oba yabawa kasente. Wuliriza. Wulira. Bannakyema ne bakozesa sente ne bakozesa ne kowaayo bugana sente nga nkolako. Kakati FDC yalina candidate eyali amaze n'okunominatingibwa. Bukedia. Bwe batuuka mu kalulu nga bagenda kutandika okukola kampeyini ne bateeka petition ku electoral commission wao. Tebanayo omuntu gwe mwanominatinga nno nga mwamunominatinga bumenyi bw'amateeka. Bw'oba ovuganya bakuwa abakusekendinga n'abakunominatinga muza balinga babiri. Bennyininnyini baali wali tebagamba ffe emikono gyaffe ya gijingu. Tejani mtufu. Mpulira. Olwa nita mungu na nita anopozi. Mpulira. Waliwo omwami ya liche ya manero si faifu. Ya Bukedia. Ya ita kwa tagana na nita mungu. Bamu mungu nyane bamu siva kukakana la fide mkono. Yafira yo ne bamuzika kyekyaleta by election ene yeekagwa. By election eyo bwe yawedde eyabadde akwatidde FDC tiketi baava mu kalulu wakati. Ng'akalulu bali mu kukakuba. Pata president wa FDC ambi ya tomboi na wabayi na wadi kebarua akalutuka vudemu. Gabari mkarudu wakati. Bari mkubara kanu. Mkugei bari mkulonda. Mkulonda. Hey. Bati ikinga. Bati ikinga. Gendo tikinge kundi. Hey, kasi. Tiki ngabundi kwa tiki ngabundi. Oboi amuli ya tiyamba. Na imi ye na jela kumi na wabu tebarua. Na gamba. Akalulu tuka vudemu. Chichi. Halo. Wadi. Nkunyumiza anita mo. Ulevo jaliko. Mbriya. Katigotaniko kumbuge jinga. Sanction niziziga saa. Obate ziga saa. Zina wezi ambi na Uganda. Obazi ite zigi yamu. Yakute barua wakati mkalu. Nebaka vamu. Ofisha ye. Kukuhu nizo zina. Poli msashu nizo zina. Nebaka marifu jiste jalimu. Tiba bala. Mpulira. Kakati. Batu jamu parliament. Mkama katonga mungu ze mirembe. Tani. Gilbert wa nakona na mbezi. Ajiafuna ukosi pumbula mungu kama na mjuda. Akarugu. Oinago jukire ya uganya nita mungu kwa spiri. Nani ngola nyama zo kujurwa munse. Oina gojukire yavuganya nani tamungu. Ano msaji yale yale kuvuganya. Ya yagala kwa yavuganya. Ati yavuganya te yajja. Te yajja just yali ya kuambumbu. Neti yavuganya sana leo. Kakati kankubuni di. Anita Mungu was the best option. For even Museveni himself. Kwa mwono yali ya mkuriyeti nga manyobu fene kwa manyobu ya ye wibu azamu ya mba. Ani yali ya mkuriyeti? Museveni! She wouldn't have been the best option. Na ye Museveni yatuka ni museke ye njini. Nga nacha ajiri na kukontrol. Kusonga zani ita mungu. Please. Nga watu mayu kena yuli miru mungu. Anita. Oye mtuwe yali ya kasara. Nga yaka ingi na ena ye. Yama kuli nachiechi. Nze nawa ni ama nyi. Chechiche mbuka mbukwati asu.
aina skillu muntu chinomu ku chinomu sabo yo mutara ya somo ase yakola mu bank anitamu aina skillu eno gwenange katibu mbao ya skill tojiri soa broker ngambi ya kufuzi kwa inakuwa kukatufu kaya ba ina skill hewe basi broker ngambi ya kufuzi ni mwoke ya one on one hee chichi fokusibuli wa tamula haka ngamamono ndama ni kololo ii kile mabeka kuwa alivu lutalolo ni zake uroku mungu baku kuchikocha pali ya mwende komisyona nisi wani ya mkoro sebo nga uo ngezi ya wano ima ii ii tukala bao kakati ya ina skill uwa mga abacha kakati afuse speaker kati mkoba lila anite ya liyo mwavu mkupe nga ta ina burungi sende sika mati ya lita ina zimubeza ungo mungu aso kubanga ya lia zina na yenze ngabo mmanyi ne history wa FDC no mukulembeze nganyi tabo amo kakati FDC yali nganyi yali deputy treasurer yes yeah brother fundraising ne deputy treasurer fundraising anita kwa afuka speaker olo ya ina control edda deputy speaker yeta tuna ku commission nebo yali deputy nano nyulu kwesi kwesi ngeri ko deputy speaker jatu la ko parliamentary commission parliament yo mbabo ogira ba kiddukiro kya bono parliament bakolera mu deal za send kakati bo wanga amukuru wa parliament ya kuliro kola deal abage na kufa send kitegeza send zigenda kujewo mu bunji abenga tasobola kuwanga abenga tasobola zito ikawa no Afrika ekisingo kujibo nyabunya beba kulembeze baya bali yake nenga mabudi yake babu bayino kuweka beba bie kati ensinga ezezebwe lunga Switzerland England German America vuzote zifa hizi kwa opportunity hiyo noteleka yowe ewawe hizi kwa kwa wafunamu kwa uzachechi ganga waza banks uteleka yo ni ulaba ni ulaba la mtu wala ni wako la magoba nubda nusanga sente zunga ziringa wizi atenge kukwechunde na kusa abisi atawa filika tuliwa kopi tuinawa kulembeza hawa kopi basi teleka yo mwungi babani ba teleka yo mwungi hati baba mara kuteleka yo bana abazungu bonga bana ngabani yuyura yes kayura bam bam kola ko sanctions ero mulaba tia utagenda kuyo acha ina amanyi gage yani ta ta chai ero kukola ko sanction ne museme no ya izinda no kwa sababu abu ya singana ambassador barua bade bajeganye na of course abasi aye abali ndano kakati anita sanctions zino zibam tadeko zina che zitegeza wade ya kudeyo na gamba she is not bothered yeah ai ne byo bugaga yakambe ntibwo tayaga nya bugaga abina eh abana beje bali echo kitufu to ina kuweza kuchirimba mbulira Charles kati omuntu kitegeza tagenda kudda yuke kulaba bana be abana nabo batadeke mbungu yiba mtadeke mbungu kaitse ni zabana ba ino kula okumuwa ba ino kujanga mbobe baba mraba so siye kugenda ba ichu chako mye bwaba badele business ezo ba maze kuzitwala bobo ya kana kutengela sanction che zitegeza bala ibo mpira ngine bawa example ya Ibrahimovic yali na nyinyi Chelsea mutegere sanctions che zitegeza yeah olwa mutega ko sanctions nga kitebeze bavugiriro government ya Russia mu rutalo lwerimu ngekuwa Ukraine bamuteka ko sanctions ne timu yene bamukaka okujitunda
Tulifena? Tulifena. Kakati cheji mwichiri. Kalo hii babituwala. Babituwala. They take. Bebaku wanu umu guzova. Obade babituwala. Sente zezili mbanga. Izotota mkufuna. They freeze the accounts. Ate wabikola matele kasebo. Gweza ukulaba wane alangi lidogula. Isi no. Babikola mateka. Nga wali ya kubiga. Mwete. Na hizi tekezaji. Munafa uliza na yagala sitwaka yagala chuka chuka mu Uganda. Ekisoka ye ngani tazo ye zijia mkulako. Na ye kwekuli wabaka. Nenga cha ina mamba tichalisi. Waliwache baito ukwekaza. Nze newa jimbe yo. Kasita wala mamba de yo kedi. Iii. Gala mamba ati. Kwekaza. Kwekaza. Kwa business kijia ine bukendi ya jamu sente zaanzo kubanga jamu business ili mwyoke. Na ina yedua. Na ina yedua. Na ina yedua. Na ina yedua. Yes, ina yedua. Na yo mtu zo kusinza kwa yesoma. Anita nemura wetu kutivu ine musoma. Ate kwa kuwa obongo we. Buro gozo kusinga kuwa speaker wali kukati. Aroleza maso. Yes, buli katonda kwa kuzibula maso. Choo ina kati uchisuka kukuchiroza noba mroleza kuchirala. Kakati kwa ranga kwenye mroleza biyari, that's why Gandhi she is not bothered. She must be bothered. Yeah. Nebuli wali kwa sanctions inga tebazitadde ku Mwami Museveni, tezi yamba struggle. Kaivura bamuteka kwa sanctions. Mwagule mbeze dule bamuteka kwa mvunga. Kasita agena mwekstreme mkuhonye mkuhonye human rights. Na agena mwekstreme ukuta abantu mchirindi, genocide. Nga bora wa Sudan. President, yes, Bashir. Kati ya mivi kutesa kesa hapoji. Sanctions. Singu zinti, ndi president, alie mbuzinti, wamukute mbuzinti chi. When you go into the extreme end of abuse of human rights. Now, of course, owa wano yazitu ukanda, na hinda wo batu nulira, oli mungkola gana na wo. Oli mungkola gana na bali bali. Ayu ane alai. Wabanga toli? Singa msebete yali alai wabazungu. Singa wabuteka kuda sanctions. Gende Zimbabwe. Owe Zimbabwe wabuteka kuda sanctions. Kwa yali itali alai. Owe Sudan wabuteka kuda sanctions. Kwa yali si alai. Tulifena? Tulifena kwa. Putin, bamuteka kwa sanctions. Kwa ya isi alani. Bamuteka kwa sanctions, hizi neva oligachewe. Haba na nini senta, haba mvujirina. Neva bateka kwa sanctions. Kubanga si alani. Alani, teba muteka kwa sanctions. Era kwa tunuri ya bana Uganda na Museveni, haba limbati, bano opposition, bako lila bazungu. Ya akolilani. Akolilani. He's the number one. Even when you follow international debates. Uba wanabia kwa debate. Nalewa nagana wako venduru wako venga luko. Parliament, member parliament. Ya mdeo na yukira ndi. Uganda waliyo member leader of opposition. Mwa mutajiwa yusenyu. Mtu andi muyambi. Kukwanti tu bafuna change mkwa mbali ya. Uyuku mwatandika attention. Nere waliwe ya muzemu. Eya muzemu ya mugambia. President ulia aliye Uganda. Interest is he's a good ally. Of us. In East Africa. Uganda sindi kama je Sudan, Uganda sindi kama je Congo, Uganda sindi kama je Somalia. Mbolila ye wano. Government ya chikora. Atema ze kwebo za kuparamendi ya. Era fitu chikula. Tugina bugeza. Kati chikula mu interest yani. So, onjukira ko ne Chad yo afuna obuzibu ne bagawa mu government ya gena kusindika abajase su Chad. Kati mba mfuse na wine jiri ya wama shinari. Diyo likola. Sente. So, sanctions zezo, struggle,
zijja eyamba ko kitono nti ono abadde abatawanya kati nayo ng'omuntu bamukoze batya kati nga bw'olaba kayihura bwatakyatu kijjanya kati noto bwe kijja okuba naye nga Museveni gavumenti yeesigala etambula ng'egenda mu maaso kyekyo si ok ensonga eziriwo abiri mu lumu omwezi ogw'omukaaga tugenda Masaka City tugenda kwebaza omutonzi olw'okutuwonya abalabe baffe ebigambo ebyo bya mukumbalaazi mpuuga oyabadde olunaku olweggulo kulunaku olwokuna ng'ali ku ledio y'olujjajja CBS FM baamuyiseeko awo n'ayogera ensonga ze n'agaba bategese omukolo ayagambye bannabuddu bategese omukolo ogw'okumwebaza n'okumuwonya abalabe be otandikira tobeere nyinza okuba ssebe suuti omaze dde ogigolola naye kanjogere nga ssebe mujunako nali kusemujunaye ndi musanyufu oli musanyufu kukyali naye nga nze sijja kubeerayo ffe ssebo tuli mu consultations zaffe dokita Kizza abeesijje era e Masaka tugenda kubeerayo nga 22 abiri mu lumu omwezi guno so si omwezi guno tugenda Masaka nga 22 okola consultations zaffe ne bannabo abiri lwebala kumeka lugenda kuba emicheki sokotinga otulayo abiri mu bbiri guno omwezi abiri mu bbiri tibale lugenda kuba lwakusatu nja kuba lwakusatu kakati abiri mu lumu omwezi guli okujja luliba lwakutaano kakati ffe tugenda kukola consultations zaffe okulaba nga tulaba bamemba baffe aba FDC abaagala enkyukakyuka eri gye twatandikira kooti tebagendera mu buno buvuyo obuli e Masaka tugende ku nsonga ya Mpuuga ndi musanyufu kubanga lwaki oli musanyufu Charles Mpuuga oyo twakolako naye nga bali mu ssuubi mu biseera by'okutuwaaka awusi owaava ledio suubi simanyi kwa ledio nayo yaliyo ledio suubi awo embeerwawo simanyi tugende maaso naye ekizibu bobwen kyeyafuna ye teyakiraba ye yali agamba bobwene wetwamuga nti mu opposition mulimu abantu abali arufu arufu kyeki kinyonyola abaliko nemedia zuganda nga omuntu alinaffe munda alabika ayagala enkyukakyuka naye nga tali wiringi kusasulira muwendo mpulira Charles nga tali wiringi kusasula muwendo era netumugamba nti nomu opposition mulimu abantu nga bali mu opposition bafififi betuyita bafifi columnists nga bali mu opposition ngayo bakolera bigendera bya Museveni omanyi yogere ku muntu ali arufu leza fe ye ayagala enkyukakyuka naye tali wiringi kusasulira muwendo nenjogera ku muntu ali fififi columnists oye fisikola misita abala likira ddala nga okwomu ngenda ku example bw'aba nga wefudisi buli kimu ekyefudisi akikola nibwe muba mukwekalakasa wakati akulembera naye nga akolerera oli era aba agenda mu maaso okulaba nti oli byayagala bitambula oye fisikola misita kakati omuntu owokubiri owokusatu yoyo moro moro ye muntu nga ye wankwe akuliramu ddala olukwe abadde wuwo naye n'akulyamu olukwe n'atunda information yo ng'agitunda ery'omulabe wanjawulo ku fifth columnist taba wuwo naye abeera akufaananira ddala byonna bye mukkiriziganyako abikola ne mu bukulembeze mutuuka ne mumulonda mu bukulembeze nja ku example y'omwami gwe bayita Gorbachev yali mu Russia mu USSR ye yagikuba ekigwo
umwami oyo yakulira mu Russia mu Russia ayogera Russia nalita mu system za Russia USSR buli kimu nenono za Russia naye nakulira interest za America era nakula nakulira mu USSR nalita mu bukulembeze nafuka mpaka bwe yatuka nabanga yakulira USSR era olwamala okutuuka awo olimu gwenagutandika era USSR najumba ekikulu kati USSR kolonisiti kati netuba ne basabotua ebatya sabotua yenga basobola omugulu olwaleero bwe mba mutegese olukuŋŋaana tugeze nge Masaka na lukyankalanya mobilizing abantu nga badi mobilizing abagaba teri lukiiko lwakyuse agenda kugulawo abakyankalanya oyo aba conscious sabotua netuba ne sabotua ali ani conscious oyo ye nga tugeze mumuwadde information najogera nga bwasanze agenze mu bbaala najogera byatalina kwogera kumbe mu bbaala omulimu abantu abasobola okutaala nyo nga teyali ani conscious sabotua kakati naye abeera mumwe abo bonna onale kukyagula yeye yayitakkiriza nti gye bali era evayo n'agamba nakwasenyaga fe tetukkiriza nti tulina bamoro mu opposition bonna tubaaniriza tukola nabo kasita babanga omulamwa gwaibwe guli kutyukatyuka kakati ndi musanyufu nti atandise okubalaba nga n'omusajja yenyini yamuguza ekibiina sekati yamwefuli awo tujagena naye byampuga bye bijjampuga yampuga twakola naye okutuwa natuka natula mitsemu natuyisiza ddala nga batakolangako nabo nga tawulabangako baseggona benyini ne bakola nnyo ne batukuba baakola kyamaanyi okulaba nti erinnya lya Dr. Kizza Besigye ino byonna byakoze bikkakkanyizibwa sokosimbe wakati awo entujjo enaabeerawo nga 21 juni e Masaka etegekeddwa bannabuddu okwebaza Katonda olw'ebyo byatuyisizaamu Katonda bw'akutaasa abalabe bo n'emikwano gyo obuusaana okumwebaza ani mulabe anti kati njagala nkusensu enkulaga ani ono ye mulabe oba ye yalina abalabe baakola kyamaanyi okulaba nti erinnya lya Dr. Kizza Besigye n'ebyo byakoze liggakkanyizibwa era nga basinziira ku CBS oyo omusajja gwe bayita Abed Bwanika n'ayimirira nga ku CBS n'agamba Besigye tumuwagidde emirundi ena ku luno tuleese owaffe naye nga Bwanika bulijjo yeesimbawo olumu ne Besigye ne bajolonga Dr. Kizza Besigye nga kyagulanya lwaki era waliwo ne ka vidiyo kyagulanya boogera ebigambo bingi ne banvuga abaffe ki ekyabaddewo kiva ku 2005 naye kisukako ekyebitaano kye kyalabise kakati mpuuga pulaani nga ki alina okuvaayo n'abeera kiriya akabinja kano kasuubi ebigendererwa byako byali ki takasuubi kuba babaga be bakulembeze mu Buganda naye babadde beemopi bonna okumala kati ebisanja bagenda myaka meka 2016 2021 bagenda kino kisanja kyakusatu bagenda kukimala ku myaka 10 n'emeka naye tekubonna balaga nti bakyakola ki bakyagera maaso bakyadde ate nti amaanyi bakola ki bakyakyagaye ekigendererwa kyabwe kyali ki kubanga mpuuga agamba ye mukulembeze era wansa owensa yatuula mu Kasaka naanita mungu gwe bataddeko sanctions olw'okubba amabaati g'ekkalamojja ne bakkiriziganya ne bagabana era niye ne bamuwa bitaano abalala baabawa bina naye ye kubanga wansa ate yakulira oludda oluvuganya baamuwa bimeka bitaano tuli fena
akabinja kana akasubi ekigendererwa kyabwe kyali kimu kutandika kwagaliza esira ba obwemupi baabusaba abantu bababuba wadde emyaka 11 tosobola kubanga ogamba nti oli mukulembeze yagakuba mukulembeze wa ggwanga naye nga tosobola ku influensi nga nakusukka mukungwe gwe bw'osukka mukungwe ng'ebibyo biwedde era kyobola baalwana asimbye n'amannyo kale bwe muba munkubye buli kimu mungobye ku bwalidde opposition komisiona muwandikidde paalamenti nti banzigyeko munzigye ku bwa deputy president buganda mukungwe temugenda kunzigyawo that's it endowooza etesukkaawo gwe mugoberere ng'ayogera tasukka mukungwe mbuulira omusajja n'ava mu buyimbi bwe ngenda kusooka nkulage tulina abakulembeze omanyi nze njagala ne tudiscussing ensonga zino nga tulijje n'owempya tulina omukulembeze yoweri Kaguta Museveni nze gwesikkiriza amu era njagala obukulembeze bwe bugwe n'enkya naleero na ddi naye omukulembeze ow'eggwanga Uganda erina districts 1046 olina okubanga ebitundu ebyo obirimu era ng'ofaayo nnyo okulaba bitambudde bitya tulina omukulembeze Dr. Kizza Besigye Dr. Kizza Besigye ne bw'ogenda musimu ye bw'omugamba nti gombolola gundi ate kukubamu nnamba z'essimu eziwerezi ng'ate omuntu oyo amumanyi face to face olwo ojja kusobola okutambuza obukulembeze mu ggwanga Norbert Mao ebimu ku byasinga omukuba ye buli lw'ojja mukulembeze ne woobaako akabinja kugamba nti nze oba toliiwo oba toliiwo ero jagenda obuganye mwaki oli bakuwa obululu okumaawo obuwerenda 1.2% oba woli oba toliiwo ate nga ne mwaki oli bajja bukuwa mu ggulu omolo omolo eziriraanyawo ggulu amuluwa kitugu mu babega tebakuwuliza kubanga vibe tekolaki teriwo abantu tobakozeemu mulimu oba toliiwo era kyobola abantu bonna abajjanga ne bavuganya ku bwa pulezidenti bwa Uganda baakomanga ku 1% si Abedi bwanika yekka Amama Mbabazi eyali prime minister kasita yali mukwata NRM kasita yali mukwata stop kya NRM n'agiza kusaidiye nga bwe yali atugambye nti ayina abantu anaana ku buli kyalo kasita yali mu ekyo oba tolina kalulu kuba kati njogerera mu ndowooza yoyo onarebo Mathias Mpuuga kuba ye yalowooleza lwadde nze sikkiriziganya naye nze ndi one defiance kuba kana kalufe twakayitamu emirundi emeka kati ngezaako okulaga ebyetagisa muko kakati ono Mpuuga tasaanye nafulumya bantu mutwe kubanga obusobozi bwe bulina we bugenda okukoma ate nga leeta kiraba obusobozi bulina we bugenda okukoma ate nga leeta kiraba kugambe tulina abantu abali aluufu nga baagala enkyukakyuka naye nga si beetegefu kusasulira muwendo Mpuuga bwe mulaba si mwetegefu kusasulira muwendo kusasulira muwendo era kyova olaba kati alwana alina okusigaza ki ngendo mukungwe naye lwalikere kumakya nakkiriza nti alina okusasulira omuwendo asobola okuba omukulembeze omulungi naye aba alina okubaakoanakirabadina Uganda simanyi tasobola kukiraba nga akyalowooleza mu kubeera MP wa ngendo mukungwe alina okukkiriza okufiirwa ate ekyatayagala kankubuulire
nina kuwa example ya bakulembeze basatu. Asoka agenda kuba Mwalimu Museveni, owokubiri agenda kuba Dr. Kizza Besigye, owokusatu agenda kuba Bobi Wine. Mwalimu Museveni bwe yavuganya mu kinaana, ekibiina kye kyafuna MPO. Eranze mu bakulembeze batuwe MPO ekitiibwa, ye Crispas Kiyonga.